Hello guys, welcome back to my YouTube channel. I'm here Apple na inga mga mtu wa ntumange. Kansubile tino omkama, acha kumye, acha liyo, abakoma. Yes, wuna kuralero, jagala tutunulile kumigaso, jentende. Obaze Twitter detse muruzungu. Ye, goena wena abade tamanyi entende. Entende, njagala nkulaga weze fana na era kuwene migaso jazo mugla mugwa fe. Entende, fana na weze. Yes, entende zaabika bingi. Mulimu zaabika bingi, waliwo eza black, waliwo zino ezibeera eza yellow nga zengedde naye nga za yellow, ne wabeerawo ezengedde nnyo nnyo. So zonna zobeera olidde emigaso gyazo zifaanagana. Kisinziira ku ggwe ky'oyagala. Oyagala zengedde nnyo, oyagala zengedde mu katini, oyagala zino enkaze. Waliwo dry dates ez'entende enkalu nazo nnungi nnyo eri obulamu bwaffe. Era entende zino eno olina okukyetaaga n'olyayo entende nga ssatu, n'otazibisa kinyumo engeri gye ziwoomerera ennyo ezo zirya n'ozirya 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 nnyingi. Yes, bw'onoolya ennyingi zijja kuleetera side effects. N'entende nazo zirina side effects. So ku lw'okufuna omugaso gwazo omulungi, kyetaaga n'olya ez'ekigero oba ez'ekipimo. Entende zino eno zijjuddemu fayiba, zijjuddemu fayiba ayamba oba omulungi eri health yaffe mu bulamu bwo, kubanga omubiri gwo gwetaaga fibers. So w'onoolya entende ezo ojja kuba ng'ofunye fayiba mu mubiri gwo. Entende zino zirimu antioxidants. Yes, zirimu antioxidants eziyamba okulwanyisa endwadde mu mubiri gwaffe oba mu mubiri gwo. Singa onoobeera ozettanidde ng'olidde ez'ekigero, ojja kuba nno ofunye antioxidants ezijja kuba nga zikuyambako okulwanyisa endwadde mu mubiri gwo. Kitegeeza bw'oba ng'olinamu obulwadde zibeera zigenda zirwanyisa. Bw'oba tolina, kitegeeza obeera okola ki? Otangira. Mu ntende muno mulimu minerals. Minerals zino eno eziyambako okugumya amagumba oba okuleetera amagumba gaffe okubeera nga gali healthy. Gwe wenna ayagala okubeera n'amagumba agali healthy, amagumba agali strong, wetanire entende zino. Yes, wetanira entende zino eno osobola okufuna ekirungo kiri eri ekya minero okubeera nti no ngo strengtheninga amagumba go. Yes, amagumba gaffe getaaga ebirungo bino lwa nsonga waliwo nno by the way n'abantu abagongobala obukulu n'ogongobala oba n'ofuna akawuka akali amagumba, okutangira ebyo byonna byonna wetanira entende osobola okubeera nno nga amagumba go ogaliisa n'ebirungo ebyo ebiri mu ntende, osobola okubeera ng'obeera n'amagumba agali healthy. Entende zino zisobola okukola nga sukaali. Gwe wenna ayagala obulamu obuli healthy, obulamu obulungi, okwewala diabetes, okwewala kansa, okwewala endwadde endala zonna ezireetebwa sukaali, osobola n'okubeera ng'okozesa dates oba ng'okozesa entende nga sukaali wo. Yes, ng'okozesa entende nga sukaali wo kubanga zino entende ziri naturally made. Kino ekibala kirungi, sukaali waamu ali nakyo okusinga ato okukozesa oli sukaali waaki wa bulijjo, kubanga ye sukaali tukimanyi bulungi nnyo wa bulabe nnyo eri obulamu bwaffe. So okwewala oba okutangira endwadde osobola okuva ku sukaali oli n'odda ku dates, kubanga era nazo zikolera ddala bulungi nnyo nga sukaali, ziwoomerera era nnungi. So okutangira endwadde kati bamikwano osobola okuva ku sukaali n'odda ku ntende ku lw'obulamu obulungi. Ne bagamba prevention is better than cure. Sandi kakati okubeera nno ng'okozesa ebintu ebiri nakyo ebitali mu chemicals ate ebitali bya bulabe eri obulamu bwo. Gwe wenna ali eyo ng'omubiri gwo guli wiiki
ngoina omubiri oguli wiki ngo omubiri gwo teguli mu manyi nga teguli na manyi ngobera wiki wiki buli kaseera omubiri gwo gwena gwena tobitegeera wetanire entende kubanga entende zineno zirimu vitamins zirimu minerals zirimu fibers omubiri gwaffe gwetaaga solisa omubiri gwo n'ebirungo ebiri mu ntende osobole n'okubeera ng'oleetera omubiri gwo okubeera n'amaanyi yes osobole okubeera ng'oleetera omubiri gwo okubeera n'amaanyi gwe wenna wenna ayagala energy mu mubiri gwo wetanire entende entende zino eno zongera okulowalinga cholesterol levels yes entende zilowalinga cholesterol levels singa onoobeera ng'ozetalidde era ng'olidde ez'ekigero gwe wenna wenna ayagala okulaba obulungi ng'oyagala amasoko gabeere nga galaba bulungi ng'ogyako ekifo ng'amasoko gali healthy wetanire entende kubanga zirimu ebirungo ebiyambako amaaso go okubeera nga gali healthy era nga galaba bulungi gwe wenna wenna ayagala amaaso agali healthy wetanire entende ku lw'obulamu obulungi entende ziyambako mu digestion system yes ziyambako mu digestion system entambula y'obubi munda mu butolo entende zineno zirimu ebiyungo ebiyambako oba oyagala okutangira oba okontrolinga diarrhea wetanira entende era naawe kenyini kenyini ayagala okubeera ne nervous system eri healthy wetanire entende entende zino ziyambako mu kutangira kansa naddala oyo abdominal kansa oyo akwata ku kibumba akwata mu byenda akwata mu lubuto oyo yena yenna ojja kubeera nno ng'osobola okukola ki okumutangira singa onoobeera ng'olidde entende ez'ekigero so tandika kati osobole okubeera ng'otangira kansa obika byonna mu mubiri gwo era n'ekirala gwe wenna wenna addukana weeyambise entende kubanga zitangira okuddukana ate era gweyagala okuwonya intestinal disorders nga mu lubuto mu kusumbuwasumbuwa beera nga weetanira entende osobola okulya olunaku entende zo ssatu n'osobola okubeera ng'ogonjoola obuzibu mu lubuto omulwadde yenna eyalwala anemia osobola okubeera nno nga weetanira entende zino yes osobola okubeera nga weetanira entende ne zisobola okwongera amaanyi mu mubiri gwo omukyala ow'olubuto ng'oyagala okuzaala amangu yes ng'oyagala okuzaala amangu ng'era oyagala okuzaala obulungi osobola okwetanira entende kubanga entende zino eno ziyambako mu kwanguya okuzaala omukyala okuzaala amangu n'otalwawo yes omuntu eyali maze katugambe essaawa nga nnya oyinza okuzaalira mu ssaawa emu n'ozaala mangu era naawe ali eyo nga weetaaga sitamina w'omu kisenge sitamina w'omu buliri olw'ensonga ziri eri ez'ekikulu weetanire entende kubanga zongera sitamina mu nsonga eyo zireeta sitamina mu nsonga eyo mu kisenge eyo yes abaami nga weetaaga sitamina weetanire entende osobole okubeera nga omalako bulungi gwe wenna alina ekizibu kya constipation oba ayagala okutangira constipation beera ng'okola ki ng'olya entende yes ng'olya entende ez'ekigero olunaku osobola okulya entende zo ssatu n'obeera nno bw'otangira ate era nga bw'owonya era nga bw'ogoba endwadde ate naawe eyalwala diabetes osobola okubeera ng'olya ku ntende yes ayina sukaali eyalwala sukaali osobola okozesa entende kubanga zirina natural sugar zirina natural sugar so osobola okubeera ng'okola ki ng'ozettanira yes ate gwe owa diabetes entende zisobola okukolera obulungi ze zino entende ezengedde eza yero nga zengedde bwengezi ezo zibeera nnungi nnyo oba zino ezikaze ezaakala
ezo nazo zibeera nnungi nnyo. Tangira endwadde z'omutima n'ebyo ebiva mu kulwala omutima nga okozesa entende. Yes, ng'okozesa entende gwe tangira stroke, tangira n'endwadde zonna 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 ezikwatagana ku mutima nga okozesa entende. Nabagamba prevention is better than cure. Bwe wena wena ayagala omutima oguli healthy, beera ng'olyako ku ntende. Osobola olunaku okulyayo entende ssatu n'osobola okufuna ebirungo byonna byonna ebiri mu ntende, n'obeera nno nga owa omubiri gwo ebirungo ebyo n'osobola okubeera nga obeera healthy. Bw'onoolya entende ez'ekigero, gwe wenna wenna alina omugejjo omunene, ng'olidde entende ez'ekigero ojja kubeera nno nga osala omugejjo. Entende zino eno ziyambako mu kusala omugejjo singa onoobeera ng'olidde entonotono nga tosukkulumye. Yes, gwe wenna ayagala okusala omugejjo wetanire entende. Era entende zino eno nyangu nnyo ez'okwongera ku diet yo. Yes, nyangu nnyo okwongera ku diet yo singa obeera oyagala okusala omugejjo. Gwe wenna ayagala ekibumba ekiri healthy, ekibumba ekiri healthy oba liver eri healthy, wetanire entende kubanga zirina ebirungo oba properties eziri mu dates oba mu ntende ziyambako okukuuma ekibumba kyo okuva eri toxins embi ezisobola nno zireetera obulabe. Yes, ezisobola okuleetera ekibumba kyo okulwala kansa, okulwala n'endwadde endala zonna zonna ezikwata ki ekibumba. So liisa ekibumba kyo n'ebirungo ebiva mu jetsi osobole okubeera ng'obeera n'ekibumba ekiri healthy. Kati nga bamikwano, emigaso gy'entende gyo mingi, naye bw'oba oyagala okumanya emigaso gyonna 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 egiva mu ntende, wetanire entende problem obulungi, naye teweerabira nti entende bw'ozisukkulumye nnyo n'olya ate ennyingi ennyo za bulabe era eri obulamu bwaffe. So olina okulya entende ez'ekigero n'osobola nno okubeera ng'otangira era n'okugoba n'okuwonya endwadde. Kati nno njagala mbawe side effects oba obubi obuli mu kulya entende ennyingi. Yes, obuli mu kulya entende ennyingi. Gwe n'osalawo olunaku olya entende 30, n'osalawo olya olunaku entende 40 kubanga owulira ziwoomerera nnyo, zirimu sukaali. Senga onoosukkulumya okulya entende ennyingi zijja kuleetera nno olubuto okuluma. Yes, zijja kuleetera olubuto okuluma senga onoobeera olidde ennyingi. Era entende zino eno senga era obeera olidde ennyingi ennyo ate zisukkulumye zijja kuleetera okulwala diarrhea ekiddukano. So ng'ate w'obeera ng'olidde entono zikola ki? Ziwonya diarrhea oba zikontrolinga diarrhea oba zitangira diarrhea. Naye singa onoobeera olidde nnyingi ojja kubeera nno nga weereetera obuzibu bw'okulwala diarrhea. Era entende zino eno singa onoozirya ennyingi n'ozisukkulumya ojja kulwala skin rash. Yes, zireeta skin rashes singa onoobeera ng'oziridde mu excess. Singa osukkulumya okulya entende nga nnyingi zireeta omugejjo. Yes, entende zireeta omugejjo singa obeera oziridde mu bungi bwazo n'ozirya mu bungi, azinyikana kulya nnyingi olya nnyingi olya nnyingi, zireeta omugejjo ate tezikoma okwo, zirwaza diabetes sukaali singa ng'obeera oziridde nga nnyingi. Bw'olya entende ennyingi olwala diabetes. So lya ez'ekigero osobole okufuna emigaso gyazo emirungi. So toziyitiriza ate kubeera ng'ofuna side effects yaazo.
katino ba mikwano kulogulamu obulungi tandika okukozesa entende osobole nno okubeera ng'otangira ng'owonya ng'era okuba endwadde mu mubiri gwo tolinda kumala kulwala olyoka otandika okunoonya entende nedda tandika kati kulogulamu obulungi nabagamba prevention is better than cure ndimi ya Apple mbaagala nnyo mikwano gyange abasobodde mulikinge mukomentinge ate era musharinge no subscribing, yes, thank you.